baby wongu Leka tukule gogu Yeah.
Ba malaika ba
katonda mu migambo musinzo yo katonda kuletere n'ebyama mukama tukuwe kitiba mu mwana kwaffe yesu tukuwa matenda amajagolo alero katonda bakatonda sebe tukuyimusa amajagolo alero wemuokwene pangosani tokusinsira abangesinza mukama mu bigambo byo abangeleka kulena kuja maso ga mukama n'obiira mwawo abangesinza katonda mu mutima gwo ekemene yesinze mukama majagolo alero musinzo yo katonda nkola ebinene n'ebyamaanyi osanide katonda waffe osanide mukwano gwaffe osanide kabaka wabaka. Hallelujah. Katwanirize abageni.
Aleluya. Yesu yebazuwe. Amina. Fetuwele duwa mkisa. Ndiwuli usande. Tufuna abageni. Aleluya. Ruechiti wachaka tonda. Aleluya. Yesu yebazuwe. Ekigambo mulimu abasinza mulimu eje erikuuma eritukuuma wano litwetolodde buli katebe kwotudde wina malayika wakukumi alya Yesu yebazibwe. Haleluya, haleluya. Yesu yebazibwe. Amina. Twebaza Mukama olw'abagenyi abatukyalidde olunaku olwaleero, era nkugamba Helen ako katebe kotuula. Nyumba papa ni mami bazara buliruna. Yesu yebazibwe. Nawe gobokiriza bera umwana ngana fulutuli abana. Haleluya. Yesu yebazibwe. Akasera ka tugenda kwaniriza obujulizi olw'ekisa kya Katonda. Tugenda kujulira Mukama mu nyumba ya Mukama ebikulu n'ebyamaanyi byakoze eri obulamu bwaffe. Haleluya. Okuva ku Sande okutuuka Sande ya leero oli mulamu obujulizi. Yesu yebazibwe. Oli mulamu, otambula, okola, okoze emirimu gyonna, n'osabye, okoze eki, oli mulamu kubanga Yesu mulamu mu ndamu gwe. Kati katwaniriza obujulizi kama ng'abawa omukisa. Ab'obujulizi muyimirire wano, waliwo agenda okusooka okuwa obujulizi. Aleluya. Vino bujulizi. Kale. Uwe bujulizi. Kutuse. Aleluya. Yana wanagamba uyamba de t-shirt ya bulu. Mungu ataka lesu na kwenye katikako inji kama lumuni nagenda mchikomera nga tute dokita joyo mutunda nga bonabe nasanga mchikomera nga bazungu ningambo moyo mtu kumanti ntuse na nenda kola antia atinga woni esusu za wezo zona zona zaliko obuntu bwa black tenga ni nze nne kigendo pawunya nanga
moyo mtuka na ine zungu na ina uluzungu luange na inga mtono kati wenatuka nemba gamba mdumoni kati wenatuka kati nga nilone shache ngamba kati wenatuka wentu kazi ne bakebere ebintu byange kati nga nakagambo kano ke ngamba pardon zuri. Ako na konga nkamanyi baneze mbabuli omwe mtukuvu ayigiriza omwe mtukuvu yanjigiriza oluzungu ebyo binyinyi ebiri ku bizigo ebiri ku bizigo ku bizigo products yezo yazinte ka mutwe Luganda nsobola ozinyonyola obulungi ne mu luzungu nsobola. Nebaza mukama yampadde erinnya kamuno yampadde erinnya ze anti senyo yinzita bannange ze bawulire yesu yampadde erinnya ze dokita w'ensusu. Kubira Yesu engaleza amana. Amina. Mutula wa mukatebe tewenyenya tovanga wo oja kusigala nerinya liyo. Ewaza mukama kati uli wentu kabagambo musawo uyo atuma. Ekira nyebaza mukama nine dagaye nali mira. Ne kati nali ngenzo okukola ne nenzijukira mu taxi nti saita demo nsawo nene nga mukama tata gwe yamponya kuludi tata siriwo kulwa ddagala ndiwo kulwa kwagala ku nenkyogera mu nda yange kati wanatuke wakane muga mama eddagala ndireseyo nangamba silwaki siri erisoka mu nsawo ne muga ne mama nkubuye siriwo kulwa ddagala ndimira ne siriwo kulwa ddagala nangamba kati ogenda kolocha ne mugamba omanyi ndiwo kulwa Katonda abuluka nanze natambula n'entunda ebintu nebigwamu nti malayo wiiki ne ngenda nga simize eddagala ne nga ndiwo kulwa kisa kya Katonda kati abeddagala abasawo batugamba kisinzira oba omira ssaawa bbiri oba omiremu kati gwe ky'oyagala kale wofunira time kati ssaawa bbiri weza wemirira wezaaweranga nga nfukamira wansi nga mugamba mukama omusaayi gwe gwenga ttaano gwa musaayi kuliwezaweranga wiki okugwako banenze nakola gasiinako walwadde nawamu kati nenyebaza mukama nagamba okukkiriza okwo kwoyina ku bbanga erikyali lyawala ngenda kujja kutyaekisa kyomukama kinagendanga nange ekisa kyomukama kinagendanga nange ekisa ky'omukama kinagendanga nange ennaku z'obulamu bwange kinagendanga nange ekisa ky'omukama kinagendanga nange otata ekisa ky'omukama kinagendanga nange somo togenda kamera boba tolina tima nga toli mulogo ngoli muloko lotya Katonda golole emikono tusabira omwana emirimo gye giraba omukisa Katonda akyusize eddala erinnya lye Katonda muyigirize byonna byatamanyi ate Katonda muwa obulamu amuwonyeza eddala Katonda gwe mpereza nanyini guru nansi mukama akwebaza olw'omwana omuwala ono wamuleeta mikono gyange mukama nga anoonya kubeerwa naye omubeereddewo omufuukidde Katonda omufuukidde ekyokuddamu omufuukidde ettabaaza
omwo muli busiziza magenda ge weebale gwa mukozi obulungi taata nerero muyimusa mu maaso go yongera okumukola obulungi yongera okumuyigiriza oluzungu yongera okumuteekako feva dokita Joyi gwatunda laba omukisa mukama bamuyayanire bakasitoma bamunoonyenga omukolera amaduuka amanene omugulire w'amaterekero rembroze teremata yarababa ribase yarabasindara raya namugamba nti wonera ddala twanguye thank you Jesus abaluganda kukama yebaswe amani agange nze mchala mwangu iva perfect great kutendereza na kugulumiza mukama na kumujulira kumusinza kumwebaza lunaku olwokutaano lunaku eba nti kuve makerere second class honor nsinza nakugulumiza katonda kubanga bantikira byasooka nebizibu walamu awo esente zibuze naye oba ewikina naye oba kusomera kirira yambuka kirira yambuka naye na mukama wa amaani sente zaalabika etusasula graduation fee akitava nekafuna erinnya mweriri etugenda kusomera ku lwokutaano bavaisiansa ne basoma amannya ennyamya ndiwulira nengulumiza katonda haleluya nebaza ne singa anet na kityo senga wange omulungi ankuzizza kubanga okuva mukira paka makerere senga mukama akuwa omukisa akuwangaze omberedewo nnyo ebiseera ebisinga nfuja kwyita senga nkuyita maama ne mukama akunkolera ebirungi byonna wasomye biki mwana wange nakoze bachelors of arts in social sciences babachelors biki ebyo byebakola batyo ne major nga mu public administration ne minor nga mu social administration moyo waza nomukuge kyasusomera sirwe nti rodi desperation
Beba kola chavo. Bela public administrator. Obi mge demu atibu. Yes, so nange katonda ya kote kukuru sumo mkweta aga. Biongere kada biongere malele. Ale kapu ito ni nao. Mama buatari wa osi ditekele. Lani wange sape nyoka. Kati mwaba seka njagala mubidemu ya yogeta. Yangu wa ale mubidemu. Nani nze mkade nyowa. Basa kile naena mubu baita mubidemu ya yogeta na poti wabisobola. Mami nsolo kula mkampani. Ngandi human resource manager. Ngankulida kampani. Wow. So, sengu rama kutekeke mbukumi. Mbinyali ya Yesu mwana katungu mlamu. Na ubaba tori muloko. Ngateto ina tima. Ngati walia school fees za abana. Atenga tulina muka lina nange singa kati maliriza. Ebibo bwe byako magwikiriza Katonda. Katonda gwensinza omwesi gwa nkweba zoro mano no muka. Bangi bagezeza ko kusoma ne bako mamukuo. Na yono muwadde kisana asoma na amalako. Nkweba zoro asenga neti mukama. Nkweba zoro mano no kwewa yo. Katonda nge nkweba zoro ekirabe kya diguli kyotu wadde mu kanisa mono. Omoyo omutukuvu mukwano waliwo ensonga lwaki yagene makerere. Mukama nsabye nzigize zigulwe bo kabaka. Emirimu gya somere dana agikola mu linnya lya Yesu. Enzige z'emirimu gigulwe wo mukama akole mu kampuni zennene kabaka wa bakabaka. Bamuyite buyise ruyine ruyi Katonda wechisa. Emirimu gye giba gimunoonya. Omoyo omutukuvu nga gw'omukubira pasi. Nsabye omukisa obugagga okulakulana okweyongera yongera. Ekitiibwa kyo okulabisibwa abeere mwesibwa muli yonna gy'anaagenda mu linnya lya Yesu genda olabe omukisa. Nkwebaza mukama olw'omukyalo Katonda wonna wajje. Remashata yarabasi ndiribushi. Kyawandiikibwa nti ayamba omwava abawoze Katonda ebbajja. Mukama wonna wakutte okuva bupi wano y'omwana oyo paka ku university ng'afulumya ng'awaayo ng'ajjanjaba ng'ayambaza. Taata nsabye oggulewo enzigi ez'eggulu oggulewo enzigi ez'amawanga omugatteko abantu ab'amaanyi Katonda wange oggulewo obugagga bwe bonna bwe baali bazingazinga olw'ensigo eyo gy'asize mu mwana wa mwannyina. Taata nsabye omulabye obulungi omulabye ebyekisa Mukama osanyusa omutima gwe oteeka oluyimba ku mutima gwe owonye endwadde ziri mu mubiri ziri mu musaayi ziri mu mwoyo kabaka wa bakabaka omusanyuse n'ennyumba ye Mukama n'omwana wa sigale wakana y'omulokole ate omuyingize n'ekkanisa omusumululire ddala mu linnya lya Mukama ffe Yesu mugende mulabe omukisa gwa Katonda. Katonda abakole bulungi ate abasanyuse abagagga waza abaazi. Mami ne daddy nebebaliza Katonda mwajja mulamu gwange mulamu bwalimu ekikutuza saina sanyu saina mirembe nembebaza olw'okumbererawo olw'obutassa mukono olw'okunnenya wenkoze nsobi n'olw'okunzizaamu amaanyi. Mukama abampangaalize abe musinga okwagala kumutima. Amin. Naweebale kuba muwala muwulizi awulira bazadde bo abooluganda Mukama yeebazibwe. Amin. Njagala nnyo okwebaza Mukama olw'ekisa kyampadde okwerera Eva. Tebibadde byangu, tubaddemu okwambuka n'okukkirira okumanyira abaana bale babeera oba nali sisiwe naye sirowooza kubanga ebiseera byonna bye mbadde ne Eva tubadde n'obuzibu bw'amaanyi sesinga nalinganga nti mulwadde nenneebaza Katonda nti kubanga yampa ekisa nafunamu obuzibu ne sisita wange ne Mukama n'ampa sente nenziramu nengula ploti nenzimba ennyumba nenzimbako ennyumba y'abapangisa n'omusaala gwange Mukama n'ankwatirako nesobola okulowerera omwana ono. Kama mwebaza nnyo era mukumiza nnyo naye Smith ajjagera ne University Makerere ne omukwano gwa Mita Jane nabeera nga bikola mu nkukutu nga nange empanga wanendejje ne Mukama n'ayamba Eva n'ayingira Makerere n'ayingira nga siga nti batubuliridde kifo Katonda n'abamwesiga nnyo omwana nga natafuna biteeke. Mukama mugumiza nnyo wapantiza omwana nga Mukama yamuwadde ekisa nti Abamerika baamuya ne bamutwala kati neŋŋamba ate kati sente zange zakukola ki nagereziza ku Eva. Mukama mugumiza nnyo. Nibaza ni Mukama olwa maama we. Nibaza Mukama n'olwa mwannyinaze Enule. Nasaba Mukama naye amulokolera yatwegatteko netabadde nzira sinze n'erinnya lya Mukama liriba likunze kyanjyaaku yalongujja
kati tuli wano twafuuka abaweereza tuli wano mu kkanisa mukama ekyo nkimwebaliza tujja mu kifo ekituufu awali ekisa ky'okusinza n'okutendereza meme yange yawummula nziza katonda ekitiibwa aleluyaebaekunkikiriza nawe nsomeza asaba mukama ansaasire ninyala kitaffe n'omwana omutuufu amiina amiina abawebwobulamu namaani na mukisa omwana n'asoma bagenza omutikira nga yafunye diguli yeesooka ey'obufumbo eyo diguli gye bamutikidde ku friday yakubiri kale twanguye nebaza mukama era muwere obujulizi mukama mwebaza emyaka kumi emabega yampa ekirabo ekyaddabo tubaddeawo nga tusina nga batugamba abuuka nenzijukiramu ekintu emabega tendono yakulanga munene naye walewo yatuuka nga bamugamba abuuka nga ye agwa bugwi kati ndagitendo ngaabuuka ngaagwa nempuliranga n'amazzi gagajja nengamba mukama katonda wange yono tendo wange yabuukanga ngaagwa kati ngaasobola okubuukira mukama nempulira essanyu lingi nnyo nebaza mukama abooluganda mukama yebazibwe nebaza mukama kubanga yampa ekirabo ekyobulamu abooluganda mukama yebazibwe nebaza mukama ampadde obulamu era nebaza mukama ampadde abazadde abanjagala n'abaganda bange abanjagala muze kwebaza mukama kulula mikono naawe kamira bulamu babutwala batyo katonda owekisa nyini ggulu n'ensi nkwebaza olw'abaana bano mukama ebirabo bye watuwa biwawa muwala wange besti ate naffe n'obituwa mu Miracle Worship Center Church nyongera mukama okubateeka maaso go nga nangirira obulamu nangirira amagezi nangirira obukuumi bwa katonda bakulenga bakazi b'amaanyi bakulenga baweereza ba mukama bakulenga baliko entiisa ya katonda omubitali batabaala bano tebali kunamira nsi bano tebali endera mu nsi banaabeerako ekitiibwa kya mukama tebali bulwa sukulu fiizi tebali gobebwa mu maka g'abazadde baabwe banaaleeta mukama ebirungi banaasoma ne bamalako ekitiibwa kya mukama kinalabisibwanga ku bulamu bwabwe mu linnya lya yesu nangiridde emyaka emingi ennyo ku bulamu bwabwe okutuusa nga bamaze okugasa mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu tusabye amiina musumba abadde asaba nenzijukiramu ekintu ate nekimye emotional bwe nazaala abaana bano baŋŋamba abalongo bwe batabatwala kubamala tebajja kukula ne mbagamba saali mulokole nali church goer ne bagamba abange bagenda kukula naye nebaza mukama nti abaana bange bawezezza emyaka kumi saabatwaleyo sanjibalisanyi bakola kikinyesitegeera nakutegeera nabaleeta mu kyaki nkyebaliza nnyo mukama aleluya twebaza mukama olwabalongo kale twangu nawena obujulizi ekirala kye nebaliza mukama nebaza mukama omanyi ebiseera ebisinga sitaani alina bwayagala okulwanyisa sitaani yanwanyisa nenfunamu akutakkanya ne bakama bange nendekerao okukola naye mukama angabiridde bwe njogerera branch ya dr joy yatandise ya its now fully open era nkyebaliza mukama kino kyekibereberye kyange nina we nabuuzizaako jjo nga ndaba ekibereberye kitono egamba naye katyolonkola ntya naye nenzijukira lumu mami ng'akyali kubuuza omusumbawo batugambye ekibereberye kyekyo togenda kizimbagata kyotogeza kikolaki kyekyo mukama ekibereberye kyakoze kikyakuwadde nebaza nnyo mukama ndese ekibereberye kyange
Katonda weche sechi nji mukama tukwe bazorwa business kure duke rio mukama mwana onga wale sechi beriberi muomo kisa mukama chitangirire emirimejo mukama eduke rio tediri garu wawa wala lizalama duka malala manji lizale mulinyala Yesu mwana katonda omulamu kwetu olola Uganda lifurumene Uganda ligenene mawanga geweru mulinyala Yesu omulabi omukisa kubulichaa kuwa sake ngalo tunenya no muli heande kanda joku liyebibye mulinyala Yesu mwana katonda omulamu Gendo kule Dr. Joyo Gagawari. Amina. Nejo kwa Joyo mkama amuwa mkisa. Amina. Golu ganda Yesu Yevazi. Amina. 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 Kuhi kula chiko? Imba. Pridenga anji kuhi mirida kukatunda anji. Mwhi mirida kusikulina kuhuzi. Kuhi agala kumuhi imbi. Ima. Kari yangu. Kuhina yinyi imba za fe. Tuino zimbo ulwariru. Aba uluganda Yesu yebazibwe. Amina. Njaga lukwe baza katonda. Anzi je wala. Wabade wala. Wala. Kulu wange nalisi sobola. Mumagezi gange. Ninawe nalisi sobola kweisa. Na ye katonda wangambere dewo. Anjagade. Mukamanda zomu kwano gwenja ulu. Katonda njagade mwusene ya balamu wakatinga siri na wazade. Mami nina chisera wena tuka nganjaya na masoga mukama. Nganjaga lokufuna yomu ntugwe pita mama. Nga Justin kuita mama. Ne waba umu ntugwe neka hile nyo. Yali yefulaja njagala nyo. Okay, chemba ngama. Na ye one time nageza kune mwita mama yanzira mwevi gambo vinti. Nga lagati sisanida. Na ye nevazamu kame ya baba zadi. Nange wembida mku wano jangenga voge na kuma mine dadi. Bagamba nange ni nama mine dadi. Hallelujah. Mami nenda dimbeba za mwebale kuzala. Mwebale kuzi kiliza kuzela mama. Soga mbo. Basa mamu nsasile wenawe basuweza. Mamanye visele vimombela mwone dalu. Ujati guba. Mbela mwone chenjo na yensa wako nsasile mungu minkiliza. Na inga bagara nyera nebazamu kama kuruwa mwebuliru nako. Imba luga mbati. Jonzi je wala nyo katonda wange. Unwani dentalo nompanguza. Unkuida wala ve mumaso gange. Uli katondo mwesigwa eri abantu bo. Jonzi je wala nyo katonda wange. Onwani dentalo nompanguza Yesu. Unkuida wala vei mumaso gange. Uli katondo mwesigwa eri abantu bo. Nebaza nyo mkamoroku njagala. Kuroku satu mami, muka manja gadeva nange, sima nchichi. Nzijukira omoyo mtu kufaline chitu chaya nzijukiza yesterday. Bwenarimo P7, abali wajaja angevo nani wafa. Ngandimo P7, ngasira wa yosubi dalari yona. Monsina lisira wa yomu utumulala yenaso wala kuku atako kufao. Bajaja webafa vlio muna adeka monyumba, yali ya visenge vitano. Wali wabatu wabaya galokuntu walaba anti wangine wagana ni wagamba alina kuvera wano. Kukuma waka waka walime kuzika waka walime kula vikanga watali vandu. Weba choni vandeka mnyumba ngambela muvu umu mnyumbe nene. Echisela chatu uke sine entama nengenda neungulovu tuwa wemesi. Nembunywa na yemu kama mwesi kwa wakati mbunywa sima nchichi chatu ukawo. Naenda denguru nga andi mulabu. Nga te wali na tege deti nyue de kubutua. Nga mnyumba andi mubu omu.
simanyi oba mukama yampisaawo atya. Bwe namaliriza nalina akabayibo kange mu nnyumba enkakwata. Bwe nabikula bayibo nasanga Yeremiya 2:9 mu buto bwange olwo olunyiriri nalukwata. Nenkwata ebigambo ebyali mu lunyiriri olwo mbitambuliddemu obulamu bwange bwonna, naye amazima ddala ndabye nga mukama alina pulani ery'obulamu bwange, kubanga tandese tandekangako anfanirira buli lunaku, anyweza omukolo gwange buli lunaku, angabirira buli lunaku, ankulembera n'antwala mu maaso ga bakabaka. Ndabye mukama nga nyanjula mu maaso ga bakabaka. Nebaza Katonda njagaze. Of recently mukama mami mukama yampa derinya mukama akola byesirowooza ngako. Nze Katonda byankolera mbasibisuubira mbasibirowoozaako. Yesterday nabadde ngamba baba Juliana ne ngamba oba mukama yasinzidde ku ky'okumpanyina erinnya, ne ngamba naye yamanyi kuba nze singa yambuzizaako saali mugambye nina amanyi amalungi genjagala gempulira gali so sweet. Naye mukama yampa derinya yangambye nze ebo simanyi lwaki bwani ebo ebo pane mukwata ebyo weewaani erinnya tunaliwulira edda eribanga lyerigiddemu amaanyi agatwala ebyokwebaza byaba gwe ebo yema tukubire Yesu mu ngalo. Tebiri kumani ba ebo sibangi manyi we mutundu kati golinga wakubiri ebaza mukama. Haleluya jangu kusabira kino kyakwebaza mukama akugaggawaze nnyo. Nebaza mukama eyampa omwana ono olunaku lwe yasookera ddala okujjano twali tukyali mu quarantine era neewalula kuva eyo anti we yankubira essimu nga yalwala omutwe omutwe nga teguwona nga bagenzeyo simanyi bamututte simanyi bagitani CCTV ebyo bamukebedde bakoze batya nange neneekulula n'enzija ne tusinkana. Naye bwe namuteekako emikono ne mmusabira bwe nadda yeewaka n'endoota ekirooto ng'omwana ono azze mu nnyumba yange ne ŋŋamba abawala abaaliwo nti nzaddeyo omwana omulala naye njagala mumuyigirize Bayibuli, mumuyigirize okusoma obulungi Bayibuli, mumuyigirize byonna ebyawaka nga bwe biri kubanga naye muganda wammwe. Era bwe nasimuka ne ŋŋamba musumba wange ne muganda okimanyi tuzaddeyo omwana omulala mukama yebazibwe. Kale naye mukama yamumpa nemeebaza mukama nti buli lunaku olukya n'abaana yange ezaala. Katonda omuyinza w'ebintu byonna nkwebaza ku lw'omwana ono gwe wampa mukama. Wamuleeta gye ndi okulaba ekitiibwa kyo n'obulungi bwo kabaka wa bakabaka. Omulwanidde entalo lwe luyimba lwayimbye mukama. Yongera okumulaga obulungi bwo n'ekitiibwa kyo mukama. Ng'ogulamu enzigi ng'ogaziya ensalo ze mukama. Ng'omutuuza mu bifo ebigulumivu kabaka wa bakabaka. Gy'ataloota gy'atasuubiranga. Mukama nga wamutumya nti ebo era Katonda gwe gwasobola. Gwe muyinza w'ebintu byonna n'obusobozi bwonna bulimu gwe mukama. Katonda gwe nsinza atalimbangako. Nange nindiridde obujulizi obusingawo okulaba ekitiibwa kyo nga kigulumizibwa mwana ono. Nsumula omukono gwa Katonda ogw'amaanyi oguyimusa gukuyimusa okutumbeza okutuusa waggulu gy'akwetaaga, gukutuuse mu magenda Katonda ge yakutegekera, gukutuuse gukutuuza wamu ne bakabaka n'abalangira. Katonda asanyusa omutima gwo asangule buli zzika lyonna lyokaabye mu linnya lya Yesu genda olabe omukisa. Haleluya. Hallelujah. Amen. Anga namkaba yebaswe. Amen. Nzo kwebaza mukama. Kama njagadde nnyo. Nebaza mukama banga kati yanninyisiza levo. Wanji. Nafide ku levo y'okutambula obutambuzi. Tambuza Dr. Joy. Wabula kati nnyina dduuka nti. Ami okumanya mukama njagadde ate wentuula muli abantu bampita musawo ate bakasitoma bajja banange musawo musawo siri nebaza mukama kubanga eno levo gye yandinyisizaako tuyinza nabutaleeta bbaasa
Abato inatima, kakosa nyukira, nato nyegira, katonda ba imo siza batute kule vonda la gole mikono cho. Mkwe bazagu wa imo saba batu kubadja mofofo kubatu uzani baka baka naba langira. Mkama mkwe bazoro wesi kwe bota de mwano no kabako kumotu wala muduka. Mkwe bazaka tondo weche sakubanga goga ba. Kwa tamungaru zangi, rashata. Kwa tamune mikono jombi. Nsumulo mkisagwa jaja fe Ibrahimo Yusa kane yako. Katona angigwega teno mikono jomu anono mukama. Bulichana ateka kenga lunga wicha wandikiwa. Chono wangu mkisemi limo jengalu za fe mukama chirabo mkisa. Katonda wangu mugaga wazenyo mazenyo mukama. Mkutule chikoligo chobu hafe chiba de mikono jomu. Mori nyari achita fenoma na nomo yomu tuku vonjira gira. Chitai! Muri nyali ya Yesu mwana ya Katonda omulamu era seka yo mukisa gogonda gwe bali bakujjako gwe bali bakunyagako gukomewo buli kyokuwa sake nga lozo kirabo omukisa genda okole sente ogagawale muri nyali ya Yesu muri nyali vo haleluya amen Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Julie. Happy birthday to you. What about you? Was that it when it's sent? I haven't ever was sent. Naye nno basinga kuba bannakawere luno luno lwandwaziza n'omusujja Katonda ange nkwebaza gwayongedde ku mwana wano omwaka buli woyongera ku muntu omwaka oba omwongedde obukulu n'amagezi n'ekitiibwa mwambaze ekitiibwa ky'omukama muwa amagezi agava ku Namulondo yokabaka mwongere feva Katonda w'ekisa waliwo byatalabangako mukama leka birabo omwaka guno gwatandise waliwo byatakwatangako nsabya bikwateko omwaka guno mukama wabaddewo abantu batasisinkananga nsabya basisinkana omwaka guno guno gumubeerera omwaka gw'obujulizi gumubeerera omwaka gw'obuwanguzi alikyatula n'ayogera nti mu mwaka bwe guti nga mpeza emyaka bwe giti gyatatugambye mukama aliyogera nti Katonda yansanyusa yankolera ebikulu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu genda kikubeeko bakutwale mu mwaka guno mu linnya lya Yesu tuanguye ha dawano dawano bote haleluya amen abaluganda nebaza mukama nakuza mwezi nga 17 Katonda yanyongera ko omwaka nebaza ne mukama ekyo nageze nekya ya mutabani wange tenalisuubira kuba nali simuteekangako mu kitulo namusanze musanyufu nnyo ng'ate ayogera bya bwakatonda byokka nandikodinga ne sitaala naŋŋamba abatumiddeko nnyo n'abeebaza mwenna n'agamba asanyuka nnyo abantu abaweereza Katonda naye nga nange nandesiga namusanze ayogera nno n'oluzungu ku ssomero kale nenfuna esitaala kiwanetendo baliwo ab'omwezi guno abo mwezi guno abazaliddwa omwezi guno May nga muwazaalibwa omu babiri basatu bana bataano naawe mukaaga Jeremiah wa musanvu Juliana wa munaana ne Baby Joy tendo nga muli bangi tugenda kusala keke nga tumaliriza wano fena tusanyukire wa mu linnya erya Yesu haleluya mukama akuwa omukisa teka wansi omutuulagawa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nangirira embaga
Une miaka jarimu mukama mwonge deko mwaka kwa kugenda mbufumbu. Mpito omwami umutufu. Okuva kuna murondo yokatona wakikuwatesa. Mpito omwami uyokabaka wabaka yonajari. Omukono gwamo kama gumangwirize kubanga jejine miaka mukama jewatesa. Yebinevi sere labi yebinevi ro. Kabaka wabaka ataruwa wo. Ataruisa wo. Atakerera atakeriwa. Mukama chinyweze kubanga umweleza wo ya chisabye. Muli nyele Yesu mwana akatonde mlamu. Ni makutuwa. Ate mwana. Bana, sibanchi atuse wanona ye empewo. Ebi molite bituwa ala wabla mabase gatuwa. Na ye nje nange gakuma. Mukama ebaziwe. Twangu ye. Erinya lya mukama lyebaziwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nebaza katondo oyo mwinza ebintu byonna. Nebaza empologoma ya Yuda kubanga amanyi. Mukama ebaziwe. Amen. Nebaza katonda eyanjagala okutuusa olwaleero nga ndi mulamu. Ekitiibwa n'ettendo nemba nga mbimuddiza. Mukama ebaziwe. Amen. Ekyamazima ye Katonda ayinza byonna. Nebaza Katonda ati ennaku zirireza emabega zonna mbadde mulwadde. Ng'amaaso gannuma basinga mbadde temundaba. Nga mbula. Mukama ebaziwe. Ng'amaaso tegandi bulungi. Ne nebaza Mukama. Kati amaaso malamu. Haleluya. Nebaza Katonda olw'ekisa kya Katonda. Sitaani yatandika okunkuba obwama. Ne ate nga yeerabidde nti waliwo omuwanguzi ali mu nze. Mukama ebaziwe. Nebaza Katonda ampadde ekisa. Ampadde omukyalo omulungi. Ampadde abaana abalungi. Yopipa abaana Katonda bampadde balungi bali handisaamu. Mukama ebaziwe. Nebaza Katonda kubanga yakikola. Era nebaza Mukama. Kubanga alabirira Joshua. Mukama ebaziwe. Njagala buli omu ayolekeze emikono eri omukyalo ono. Ali mu kigundu ekya pink. Mazabiru. Mama wamaka nkukuyimirize katono. Mukama Yesu tukwebaza. Mukama ebaziwe. Nsaba tumusabire omukisa. Ne famire ye yonna. Muri nya lya mukama Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda nyini guru nensi tukwebaza olw'omukyalo oyo mukama olw'omukisa gw'awadde omuweerezaawo okulabirira omwana we. Katonda nga ensomola omukisa okuva ku namulondo y'okugaggawaza. Abaana be tebali rumwa, tebali bulwa, tebali yeetaaga, tebali galirwawo nzigi. Buli oba n'agenda ng'enzigi zinaabagulirwangawo ku lw'ekikolwa ekyo ky'akola mukama. Sanyusa emmeeme ye. Mukama nsomola olubuto lwe luveemu abaana b'obuwala, luveemu abaana b'obulenzi, luveemu ezzadde litya Katonda, luveemu abaana bagenda okuweereza. Mu linnya lya Yesu bagaggawaze. Iye n'omwami wo bakole bulungi, obasanyuse Kabaka w'Abakabaka nga bwe kyawandiikwa teri kibumba eri Isirayiri, teri bakibumba mu bo, teri bambuto zifaamu, kubanga ekitiibwa kyo kinaalabisibwa mu bulamu bwe. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, basanyuse era bagaggawaze nnyo baze. Weebale Yesu. Nazaala abaana naye tumusabire, njagala nnoveewo. Ochaino bujulizi. Kale malilizi. Mukama ebaziwe. Amen. Kino kinjagala okugamba mama wange. Sisobola kuwa dola, sisobola kuwa paundi. Na yeecho Katonda yasobola okutusasula. Era esaala eyo gye nyinanga ekirabo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda. Nebaza Katonda nti emabega awo mbadde nkaabiri ya Katonda. Nga ngamba Mukama kuba nkimanyi ndi ku last chance yange. Mukama ebaziwe. Nze ndi ku ka chance akasembayo ke yampa. Era kentambulirako. Nali nkabira Katonda nga mugamba Mukama nsaba onzirize ekisaakyo nga kyali kyagenda. Mukama ebaziwe. Ne nebaza Katonda nti olwaleero buli ddakiika muwulira nga waali. Mukama ebaziwe. Ekisaakyo ekiwulira nti weekiri. Mukama ebaziwe. Nebaza Mukama nti anfudde omuweereza we. Njogera ekigambo ne kituukirira. Njogera ekigambo ne kirabibwako. Mukama ebaziwe. Ekyo nkiweera Katonda obujulizi. Era mwebaza. Era mmanyi olunaku lumu agenda kunzija ku lubunga ntuuze n'abalangira. Mukama ebaziwe. Ekyo yakimala saagala olowooze nti takikolanga. Tetuli balangira. Muli balangira. Naye waliwo levo kwenjagala okutuuka. Katonda kw'abanteeka. Ng'omulema nkugamba mulema gwe tambula. Oyimuka otambule. Ntuuke ku levo. Muzibera b'amaaso nga siogera binyi njogera kimu. Nga Katonda akikula. Waneke emikono gy'omubbanga mu linnya lya Yesu nkusabire. Kyokka tunatandika kubagamba. Okuva n'olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu.
ono muweleza uwa muita watuwa huyinzi okugoba daimoni mulinyalyo watuwa huyinzi okuzokeza abafu okutambuza abalema okwogeza bakasibu okuzibula abaziba amaaso mukama nsimula amaanyi g'amaanyi ge gatte n'obulamu bwe akamwako ke gatte n'akamwake kabaka oteeka obuyinza ku lulimi lwe buli kigambo ky'anaayogera okuva n'olwaleero kibeere n'amaanyi agatali ga buzaaliranwa agatali ga kika kyewaabwe agatali ga bulijjo mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu ngobera wala buli mizimu egibadde gimukleyiminga egibadde gimunoonya egibadde girwanyisa ekirabo kyeno kuyitibwa kwe egibadde gitta okwolesebwa kwe mu linnya lya Yesu ngobera wala endwadde z'amaaso n'endwadde zonna ez'omwoyo ezeekwese mu nda eyo mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu beera mulamu ogende oweereze Katonda mu maanyi. Haleluya. Amen. Nakuweze miaka 2.5 no mwana agenda kuweza umwaka. Haleluya. Bila bisimila kusikika. Nali ndabira dalangwa obulamu bwange buweddewo era nakubira mami ne mugamba nga sina solution yo nanga njagala nsabire sale esemba yo mfe Katonda yamanya namba nga mami yanzala nakozesa mami nansasulira sente z'eddwaliro kuba abasawo baali baganye okunkwatako nga sibakwasiza sente mu ngalo nga sente twali twazireseeyo waka mu biseera ebyo byali bya quarantine nga tutambuza bigere naye Katonda yakozesa mami n'asasula sente z'eddwaliro ne basobola okunzijanjaba. Nebaza Mukama olw'obulamu bwange, nebaza Mukama olwa mami ne dadi. Haleluya. Kale nimuse emikono gitovaano nga sikusabidde 2.5 kati yowera nga 2 Mukama gwe Katonda agaba obulamu wagamba nti ndikuwa obulamu olibeera nabo mu bungi ddala. Mukama nsaba emyaka emingi gyeyongere ku bulamu bw'omwana ono n'emyoyo gyonna egy'ekika egibadde gimunoonya egikleyiminga obulamu bwegigamba nti tajja kuwangaala egibattanga tibiseera byabwe tebinnatuuka ekyo ngiragira okutta mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Nsumula omukono gwa Katonda ogw'amaanyi oguyimusa gukuyimusa okujja wansi w'obadde wagwa w'obadde wasiraanira w'obadde wazingamira gukutumbeze waggulu paka mu kwagala kwa Katonda. Genda obere n'obulamu obulungi. Kwata mu ngalo zange, kwasamu emikono ebiri, kwata bw'oti. Nsumulula omukisa ogw'okugaggawala mu linnya lya Yesu na buli kyonna ekyali kyakwata obugagga bwe ekyakwata omukisa gwo gw'omwoyo gw'obwavu linnya lya Yesu mujeke engalo z'enkyafu rembroshe terimata yarababazimberebosita nsumulula obugagga bw'amawanga bujje mu mikono gyo. Togenda kuddamu kujeera, togenda kuddamu kwetaaga, togenda kuddamu kusabiriza. Omukono gwa Mukama gwe gunaakuliisanga, gwe gunaakunywesanga, gwe gunaagabiriranga abaana bo, gwe gunaanunulanga ennyumba yo mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Genda olaba omukisa gwa Katonda. Haleluya. Jangu wana. Oyo, mimi wa tena worship team. Bado inakuwa bujulizi. No problem, nsonyi wa tata, huwa bujulizi. Nange mbade nyino, nange mbade kulina kuwa bujulizi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tewali muzibu tuli mu nyumba ya Mukama. Haleluya! Na yamaguru gabachi. Haleluya!
Ekyandemesanga obujulizi ensonyi. Ne neebaza Mukama
kubanga wakati enjiri ya sirikira naye nali ntandise okubuulira enjiri nebaza mukama oba famire yange eri bulungi n'abaana bange bali bulungi nebaza mukama abamu bakyali ku ssomero nebaza mukama muwala wange namutebi yafuna ataaka mu korona vayirasi awo omwezi gwali gwa mukaaga namutebi n'agwa eddalu naye mu kusaba okw'amaanyi ge twalimu n'abasumba bange namutebi n'akola ki n'aterera era namutebi n'addayo ku mirimu gye n'atandika okukola ki okukola yalinga akola kati wiiki eno amaze ennaku ssatu nga takola ki nga takola waali awaka nze ebiseera ebisinga sitera nnyo kubuuliriza okugya ngu abaokoze eki bongambye ekigenda mu maaso nanga nti ate ennaku zino ebintu emaali yakola ki yaggwawo twatukayo ne musumba jjaako yamaze wayinza okunjuma ninga tuzona baazitunda baazikola ki baazimalawo naye nga konteyina ekyali mu kkuba ekola ki era nazeeguno naŋgamba taata konteyina yakoze eki yatuuse era ekyanyinza kutandika okukola enneebaza mukama olw'obwesigwa bw'omwana oli kubanga mukama we amwa ssente n'agenda n'asasula amabanja mu bbanka era n'eggulu yanga taata twasasudde edduuka ki eddala enneebaza mukama olw'ebyo olw'obulamu bwange bwampadde ekitiibwa n'ettendo kyeddiza mukama mukama akwongera amaanyi n'amafuta agabuulira enjiri mu linnyo lya yesu nakuwambi tukubireko pasita jaka mungalo haleluya akadde kagenze naye nsaba worship team edduke emisinde bejjeko ebikooti nomwebisa ebikooti twabagamba tugenda kujjako amatundubaali muleete amabaati kati oba ebafuuwa oba ebakola eki naye sizzaako matundubaali ate mukama abasaasire tetonye kale twambuwe olw'ensonga yakadde akagenze tugenda kufuna ennyimba bbiri twambuwe haleluya yesu omulungi yebazibwe afe worship team y'ekifo kino ate era yefe masikwaya tugenda kubaweerezanga mukama weyatuusetuuse bwe tuba tusomoolwa naawe nkusaba osomoolirweko katwanirize omusinza ajja kutwala emaaso
Yesu Elinya tebe kanika tetugenda kulwawo naye wulira nga nawe oli mu mwoyo
ngori wamwe necho chikenda maso haleluya Nakutendereza nze n'omutima gwange.
mutima gwange. Aleluya. Ngabe twaniriza papa Juliana kwato msenda lobo. Worship team temuvao. Ne wankolera sibibala sinzana kubimenya byonna sitaniwe yayagala kunzitanze siryela birebyo bye wanko.
samani bobango inabyo jibira byakoze mu bulamu engalo zikuru ngotikakasa zikuru ngotitegeza zikuru nga zimugulumiza zikuru nga zimuyimusiza ddala waggulu omugambe nti siri erabira bye wankolera siri erabira bwe wamponya magoba gali gasabye siri erabira bwe wansasulira ebbanja ettene siri erabira bwe wanyambulako ekivume ky'obwannamwandu siri erabira siri erabira siri erabira abantu bonna bwe bansonyamu olunwe naye mukama lwe wabeerawo siri erabira kabenjako emmotoka lwe yefuula naye ateze n'embaamu ng'andi mulamu yesu siri erabira siri erabira setere babayaraba siyarababa Hallelujah. We give you glory, Jesus. Turn it on so much to our emotions. We give you glory. Thank you, Jesus. Osani de Mukama. Osani de Mukama. Osani de Mukama. Osanite mukama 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 Malaika ngaba kusinza Osanite mukama Osanite mukama Osanite mukama Osanite mwesiga Osanite mukama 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 Osanite Osanite mukama Osanite mukama Osanite mukama Osanite twagala Osanite mukama Osanite mukama Osanite mukama Osanide kabaka wabakabaka tijia kwekana Tuino kusinza katonda Kumanga chetugendo kola liro Chetugendo kola incha Chetugendo kola emirembe ne emirembe Ejo kusinza katonda vile moku tama Mkama yabazi Okusinza katonda china kuwa part of you Hallelujah Tuweba za katonda tuli wano Chino chukula bujuli zimaso ka katonda Hallelujah Yesu yabazi Chitono nyo Wiki yewede Tuwali tugambe tukina kusaka mabati Omwami agendo kulu Omulimu obo ya janawa lila Navalava na mabati Nivyo mibieta agisa Not to accountability Mkama yabazwe So far Juliana jakuba abalamu ndowoza Juliana jakuba abalamu atugulide Nsawe yokuzimba sende mekeziriwo Kama yabazwe Yali redo kutandikirawo Rwakubanga sente zichari tono tono
Na ye kule chisa cha Katonda tujja kuwangula. Hallelujah. Kano katono nyo ku Katonda byatukoledde gw'okubeera ng'oli wano ate ozimbira Mukama ate naye ali eri akuzimbira. Mukama yebazibi. Sagala kusuubiza nti zimbira Mukama naye anaakuzimbira. Sagala bikusuubiza. Mukama yebazibi. Kubanga Sulemani bwe yazimbira Katonda ate Katonda teyamuzimbira. Mukama yebazibi. Wabula yamuwa kyakola ki? Kiyeetaaga. Mukama yebazibi. Sulemani kye yali yeetaaga kyali ki? Yali yeetaaga magezi. Si nyumba. Mukama yebazibi. Kolera Katonda kye yeetaaga naye anaakuwa kyokola ki? Kye weetaaga. Haleluya. Twebaza Katonda olw'olunaku olwaliiro. Nga bwe tuli bwe tuti nsaba tubeereyo mu bwakabaka bwa Katonda naawe atulaba ali ku wano. Mulinnya erya Yesu. Nsaba tubeereyo mu bwakabaka bwa Katonda nga bwe twatuulanga ne twogerezeganya ne tubuuziganya ne tugamba nti ow'oluganda Mukama yeebazibwe ne tugamba nti kino ne kiri Mukama yeebazibwe. Nsaba ne ku lunaku luli eri tukole tutya? Tutuukeyo ku ekisa kya Katonda ekirungi. Emizindaalo tereera bulungi position. Mukama yeebazibwe. Waliwo bye twogera ku nsi nga twekiina. Mukama yeebazibwe. Abantu ba Yesu tuliyingira obwakabaka bwa Katonda. Naye wiiki eno mbadde nstadinga nindaba okuyingira obwakabaka bwa Katonda nga waliwo ensonga wangi. Sumba lero wakiri tubuulireko enjiri y'ebyamagero. Ekyamagero ekyakuleeta mu bulokoli namba 1. Onsaasira osonyiwe gwe wangaji walokokera bakubuulira enjiri ya ogera kufuna emmotoka n'ennyumba. Naye ekyatulokosa ekituli tuli wano mu nsi ekyatulokosa okuyingira Kristo Yesu namba 1 kuyingira bwakabaka bwa Katonda. Kati ekyo kye tusinga okulabirira. Era y'ensonga lwaki owulidde omwakuba engalo naawe n'ogoberera. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ebyo mpewo bwekyo bwe tuyisa naye bwenya kufuuwa ekyojja kwegayirira Katonda agabire ku lw'oludda olwo lwonna lwonna kijja kuba bulungi bijja kutereera. Mukama yeebazibwe. Kino kyekiriwo. Katonda w'amaanyi oyo gwe mpeereza ayinza byonna Kristo Yesu Omwoyo Omutukuvu baagala tuyingire obwakabaka bwa Katonda. Naye nga bw'okubye nga leerawo okoma. Mukama yeebazibwe. Okoma kikola ki? Ye teyakoma kikubira bukubizi nga lwe yakiwerako omutango. Mukama yeebazibwe. Kati tutambula ebbanga lino lyonna nga tumanyi kimu tugenda wa? Bameka bagenda mugulu mpanikira ku mukono. Ekkubo ly'eggulu libeere ng'omukono gwo gw'owanise. Mukama yeebazibwe. Yaba ariko mabaya ati libeere limpimpi nga lya makoona mangi. Mukama yeebazibwe. Naye kino ky'oba omanya nga tweteekerateekera okutambulira mu lugendo luno Mukama yeebazibwe tulina emitwalo 63. Ogwo si mulimu mutono nnyo gw'amaanyi. Mulinnya erya Yesu tukyetaagira ddala ssente. Mukama yeebazibwe. Nga tweteekerateekera okugenda mu bwakabaka bwa Katonda waliwo ebituziyiza ebitulemesa okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Ebyo ebituziyiza biri munda muffe. Mukama yeebazibwe. Ekisooka njagala otunuulira omwana ono gwe bakuzizza nga bamugambye mwana wange emmotoka yiyo naye ennyumba yiyo gw'ogenda okunsikira kati genda ku ssomero. Ajja kusoma tayagala asoma agayaala teyeefiirayo abasomesa abavuma kubanga amanyi ki? Kituuka ekiseera taatuwe n'agamba gwe empisa ze ndabye z'okola togenda twala bukibusika bwange. Mukama yeebazibwe. Kati yeffe ekisooka twamanya Katonda
Arwa woku sungu wala, echuna tuchuwandi kamaso gie mitwe. Tetuina kuono una, echuna tuchuwandi kemabega we mitwe. Katonda ilechi sachinji nyo, echuna tuchuwandi kamaso gomu tuwe. Kamebasi. Katonda vya yagala tukole tuwiwandi kawa, mabega. Evitu yamba kuo kuono una, evitu tuwikule mbeza wano. Atikulio mama ni katonda inachi, alinechi sa. Yesu yeba zili. Kitufu aline chisa chinji nyo. Na ye waliwe uzizako, chiri wa chitiange chisa cho chisingi duwa kubalero chenja gala togereko. Chiri wa chitie chisa cho nga chisingi duwa kecha Kristo Yesu. Wanji. Rabade tukuliza ka odi wano, rabade lwa kumeka lwa kutana. Msaje na aga amba bati, bubujulisi wabade wa mwami wa Mita Richard. Na aga amba antikatonde, ya uza Kristo Yesu. Okwa kula kugenda kubira kutya namulago kwa kuliwa kugenda kubira ngabama zo kwa kula ba Kristo Yesu abasigaddewo bagenda kulomba ekanisa tuze kola kibano nya bulukuzi mukama akuyame muweleza munange bali mekusangayo gwe bana kusangayo ngagwe kwa ya leader gwe musumba mwegayirizyo jababulira bulijo bewegayirira ngatiti wayingira guru kama yebazwe Bakwa kudego wa sigadewa. Ila nsongachi ya kusigasa. Bulijoba kulabo vila mkanisa mwosiva. Uyugira nini mibote mazimanyi na zogira. Atembo bako zibache. Basigadi na wosigadi. Kama yabazi. Bosiga ila chechi dako. Buza munu. Wanji. Kubonya abonyezewa moduluchi. Mungambe baje tu mmemeli. Baje tu kubamuka au kungoro. Kima yabazi. Nyeba ibu legamba wei tupikula matayo abili mwenye abili mwemu. Yagala kubu lila mazima. Na angi gamfuro wedi mbewe. Na kubu lila mazima na angi ya kubawa wedi mbewe. Tani kila kula abili, matayo abili mwenye abili. Tuna tuka yo. Ayo, tuli matayo abili mwenye orinye kilo abili. Namwe musabenga, echiduko cha mwechilemwe okuba mubile ebye mpeo. Ne wankubate kusabiti. Kubanga mubile ebyo, walibe chibonyo obonyo echinene. Ngatechiba angao, kasoke dense vao. Okutu sale ilo, era, techiri beira wana te. Aha. Abili mobili. Nindako. Nakama ya razume. Amin. Agambi mkule mutia. Kumanga mobili ebyo, walibawe ebyo wanyo honye ebi nini. Ibita banga waka soke dense bao. Abili mobili. Kunyiri yoro abili mobili. Enako ezo, singa teza sali wako, te wandi lokose guli alina omobili. Na yoro olwaba londe enako ezo zasalibwako. Haleluya. Amen. Yesu yebaziwe. Amen. Kati njagala kubuza. Mwole mwokuloko kakati, ogera loko kadi. Wanji, muzine enako. Wanji. Abantu wano tuli balokole. Tuli balokole. Oyogere debo na. Mugama nchi mwole mwokuloko kati. Bible yegambe itamu Jesus. Bible yogira bweti. Is it barua ya yukani soka? Omuntu akole ekibi ngoyo tamanyanga kukatonda iranga ne katonda tamu manyi tamu mbuli langa nako. Wanji. Katikubobo ocha akola chi. Ocha ino ucha imunda mugwe. Ocha ino bubi munda mugwe. Atoni mpugamba chi. Fena tuli wano tuli walokoli. Waloko kachi. Bikula Yeremia nya tulaboba tuli walokoli fena. Yeremia nya. Atugamba chi. Yeremia nya. Kumina nya. Yeremia nya olinyiri yole kumina nya. Ai Yerusalemu. Yerusalemu yani. Na yenze. Aha.
ayi Yerusalemu nazo mutima gwo gugwemo bubi oyokolokoke oyokokoleki oyokolokoke soko nazo mutima gugwemo buki obubi oyokokoleki olokoke kati kitegeza mutima gwo gukyalimo bubi kye kiriwo tunalokoka kama yebazi amina kiriki wakola bakole ndagano ne Kristo Yesu nayo okulokoka tunakola ki sinalokoka okulokoka kubeya kuleka kibi okulokoka kubeya kola ki kuleka kibi siku jamo kanisa ya abalokole nti ndi muki ndi mulokole siku ekuja ati fena bali mutenti ya abalokole tuli baki balokole siku yali mutenti eno nti muki mulokole kama yebazi amina kati agamba ayi Yerusalemu teka we linyalyo kola ki nazo omutima gwo gugwemo obubi olyokolokoke ebirowoozo bye bibi birituusaba okubeera mu ndaayo ebirowoozo by'omwensi birituusaba otuula munda mu ggwe obukaba n'obwensi birituusaba obeera munda mu ggwe mukama yeebazibi birituusawa olugambo ekima nenge birituusawa okutuula munda mu ggwe nazo omutima gw'okoleki olukoke kama yebazi wikendi namba de tunulira abaana ba Isirayiri nali ntandika okubasomako nkama nangamba nti olugendo luno abaana ba Isirayiri lubatambula mu lwegendereze nnyo kubanga lwe mutambula nabo lwe batambula ebyabasuula nammwe bye bibanoonya kama yebazi ne tunuliranga ebyabasuula ki bayinanga enziina zaabwe ze bajja emisiri kama yebazi enziina ze bajja emisiri zibatambudde nazo mu ddungu empisa zaabwe ze bakuliramu emisiri ze bagala otambula nazo mu nsi ensuubizi baakula emisiri ng'ebintu balagira biragire emisiri nga tebalina njogera bakwata esaddaaka ne bawaayo ewakabumbe akabumbe ne kakola kyokaagala balabe Katonda yawula ennyanja balabe Katonda afuula amazzi agakawona agafuula agawuuma naye tebaakwatibwa nsonyi kukola kibumbe kukisinza kumebazi kibumbe okukisinza kumebazi kati naawe olwaleero olabe Katonda akkoledde okuva ku A up to Z paka w'otuuse naye waliwo ekyamagero ekize mulamu ogwo kyokola ki kyosinza kumebazi lwaki mu nsi gye wava baabagamba kola ki kola nnyo kulasi kyolyenga biroodi nkamebazi kati wabajja mu kanisa nga toyina yadde kapita atandika noonoonyaani Katonda akuwadde sente tokyalina budde kukola kutya kukya maaso ge kama yebazi you are too busy for what for God bwe wali otandika wali weyita mwegayirizi naye n'olunaku lwabeegayirizi tokyalumanyi kama yebazi wali weyita mubuulizi wa njiri naye tomanyi na kkubo by'ababuulizi ba njiri gye bakwata tokyamanyi na lunaku lwe babuulira njiri kama yebazi omukyala yawa omujulizi n'agamba nti mugulu wali abeeyita abaki abeeyita bakola batya abeeyita buuza munno obweyita ki nsomanyi nze nze kali kwegamba ndi mu biti bisatu mu kuyitibwa kwange nuweereza bange ndi mubiti bisatu ekisooka nga mu kiti kyabeegayirizi wangi kyabeegayirizi ngwa mu kiti ekyabayamba abaana bamalayika nga bakutunuulira bwe bati weewayirize tuwulira ngwa mu kiti ky'ababuulizi b'enjiri wangi Yerusalemu ababuulizi b'enjiri mumpanikire ku mikono bambi nyakitalo kama yebazi waliwo omusajja bamuyita oba politician mpulira bamuyita ku gundi mpulira erinnya lye bamuyita banama oba li erinnya lye okwadanga nku nyingi kama yebazi nti nammwe bwe musigala nga mweyita mujja kufuuka bali ku miryango gy'eggulu mujja kubeera banku nyingi kama yebazi sawa y'okuyingira eggulu mwe nga babalabanga ki nga nku nibyo nazze nabyo mululuuza teriyeddeka aleluya eme
yada saka nyateri ebintu babi saka anyiza kama yebazimu ani abikubira mwali eruja amuchi tubulire bigambo byoveyo okama yebazimu naye kwa omanya kino nze yeyita manya gwo mukubani kubanku nyingi zetumye wali zirindiridde ki muliro enkuka sazibera wali eyo bazitundira zirinda ki tezirinda kintu kirala kyonna enku tezirinda kuzizimbisa nyumba enku tezirinda zikubisa matafali zo zirinda ki muliro kama yabazibu oganya okulongoosa omutima gwo ekirala okola ki weeyita bwe babikula fayiro ekitabo balina kinene nnyo muggulu kibwe kiti kyababulize baki banjiri kama yabazibu gonogona maki manya ne bakebera abagenzi ne babuulira babiri be bagenzi ne bakola batya ne babuulira eyeeyita ajjuza bujjuza kitabo kyaki nkunyiiki kama yabazibu haleluya longoosa omutima gwo gugwemu obuki obubi tubiwuliriramu amaanyi ne tweyita amannya ag'amaanyi aposo nabbi mutume musomesa musumba mubulizi wa njiri muyimbi Sunday school teacher n'ebyonna byonna ebikolebwa mu maaso go nga toyina yadde n'ekigambo ky'ogamba nti wo wai kama yeebazibwe haleluya Yesu yeebazibwe waliwo gye twagenda okuweereza musajja najja bamwaniriza katwaniriza aposo gundi ne bamwaniriza we yakwata akazindaalo yeeyita pasita abalala ne bajja aposo abalala pasita nkama yeebazibwe bw'oba ng'okyali mu layini eno eyabagenda mu ggulu nga tonnamanya na kuyitibwako ebyo nno si birungi kubanga fayiro ogenda kuwaayo fayiro ki kibanga omwana agenda ku ssomero tamanyi obali olwaleero abaana tebamanyi kirasi gye balimu waliwo benabadde mbuuza katoli kirasi nagamba simanyi oba bampisiza oba tebampisiza kalantini agenda otuuka nga ne mupifiri kama yeebazibwe akirabika ne mupifo eitha pifo oba pifiri ndyawo kati nawe okute fayiro ogenda wa muggulu oba oli apasita oba oli aposo oba oli nabbi oba oli mubulizi wanjuri oba muyimbi ekikulu kasita ofunamu obudde n'okola ki n'oyimbamu n'obuliramuko ku njiri muwansi mulundi gumu mu mwaka abakola batya abiyita haleluya Yesu yeebazibwe mujja lowoozesa abako online tewali bantu mbuulira miti nkama yeebazibwe mwogere bawulire ddala nti we muli mu linnya lya Yesu haleluya abeeyita Katonda abakyawa nkama yeebazibwe weeyita ekyo ky'oli oba oli mubuulizi wa njiri gibuulire kubanga eggulu liyimiridde mu kigambo bwe kiri bwe kiriba emirembe n'emirembe bwe kyali bwe kiri bwe kiriba emirembe n'emirembe kati bwe kiba nti Katonda ayitibwa Katonda bamusuubira okukola ki okutonda tebalimuyita just kunoonyayo linnya lye exaggeratinga omwoyo mutukuvu waaba ayitibwa wa mukwano tumusuubira okubeera n'ekibala ky'okwagala nga kingi nnyo Yesu waaba ayitibwa mulokozi tumusuubira okuba nga yawa ssaddaaka kati gwe gwe bayita mubuulizi wa njiri ogibuulira wa enjiri gy'otambuza ya lugambo mubuulizi waki wa njiri wategedde agaafudde eno ojja kujanga kunyumize guni nga ndudde okulaba kati muli waneeno mwennamwena bakoze mutya nga ndudde okulaba obulidde wa sooka ojja tumala okunyumyamu emunyumyamu eddakiika meka taano oyo n'omutano okwata oli owono n'olugambo lwalina lukadde onanyumiza bya people power yawangula dda tuno ama gye baleko ewamme bigenda bitya nayitawo ewamme nga olugi luggale nkama yeebazibwe mubuulizi waki ababuulizi b'enjiri muwanike ku mikono tulina konferensi y'ababuulizi b'enjiri mujje ebibiina ne bijjula mpaka eri banoonya gye babuulira enjiri nga teri abeeyita abeeyita abeeyita
Kama ibazi. Mwemuli na abeita abasinza. Abachi? Abasinza. Nini atosobola kukukuku. Mutima gwe guluberibi kulebita bubedi. Tosinza angakona mutima gwe uchango vahu. Newe itamu sinza. Mboja vocho kusinza angutu. Obiridali nga obiridali nzi geweka Yesu geweka geweka na oli mchi musinza kama yebazi gamba abeita abeita ebiro bikoze bitya ebiro bituusa ate biweddeyo Yesu agenda kwa kule kanisa nge yeita ngomwega irizi bali okeba musange mu kanisa nga akola ki nga asinda ante kanisa baji kwa kudde yako zaatia asigadde lwaki asigadde yadinga saba teyasabanga na mutima gwe bwe yasabanga yabanga mukwemulugunya abawulira bawulira nti asaba abeegayirizi ng'asooka asimbira twagenda saliko timu yagenda okubuulira enjiri twagenda babuulira enjiri twebabuulira enjiri omukyalo omu tubayawulamu ekibinja ekimu kisigale nga kyegayira kulwaba abagenzi ekirala kikole kitya ekirala kibuulira ekirala kisigale nga kyegayirira abaasigala okwegayirira mbu omukyala n'agamba omu yali akulembedde abeegerezi yali akulembedde abeegerezi ne batutasaba nnyo sooka otubuulire kye bagamba ye babuuza ki mukwano gwammwe akulira abeegayirizi eyeeyita ttiimu abeeyita omukyala yatugamba nti olaba tebakola bwe batyo mwebye mugamba nti mubeere nga musaba okuva lwe bagenze paka lwe badda kisibwe ebyo bye babikola nange gw'olaba ndi mwegayiriza ate neegayiridde ebbanga ddene n'agamba ate era yali musumba n'agamba nti asiso temukola bwe mutyo kye mugamba mu ekiro temwasabye basaba eri ekiro kati ekiro bwe musaba bwe mugenda okujja wano musabako katono just kwebaza mukama ku lw'ekyo kye bakoze kwegamba mwebaze Katonda olw'okubanga nti olw'omukisa ogwo gw'abawadde ogenda okubuulira twebaze bwebazaawo Katonda katini tukole kitulekeraawo ne mpulira nga kinsobedde n'agamba nedda kwegamba yali afubye eddaladala tulemeseza ddala ngatugaba sibwe bityo siwe babikola fe lwaki naga neewuunya na nnyonze bwe tugende eyo nina abantu bendabeeyo mu kubuulira enjiri nga mubagudde wansi w'ebituuti mubeegayirira mbeewuunya kye bakola kati olwo baba abo bakimye ki olwo ekiro waba wakoze ki kiba kitegeeza nti gwoba enjiri ogisabidde ku olwo oba omaze ebbanga ng'osaba ku lw'enjiri eyo naye ate kikusuula wansi w'ebimeeza mbuweegayirira ku lw'abagenzi okubuulira enjiri ki era n'atugamba kati emba mukola jasiti twebazeeko bwebaza wano katini tulekeraawo era bwe twakola kati bwe twamaliriza n'atumye ebyokulya n'atumya ki abagenze ku lutalo balina essuubi balina okukkiriza nti balina baakapu eri ku beesi kubeesi bali bise bakola batya bakola naye be basuubira okuba nga bali ku beesi bakola sabi twamusinza amaanyi ne tumala ffe ne tusaba era n'afulumawo n'agenda bayina ye yafuluma n'agenda nga byetukola tabitegeera ebazibwe gamba abeeyita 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 wano wammanga beeyita abagamba mbu babuulira ekigambo kya Katonda ne bakifuula kifuula nningi abo nabo banku nyingi kama yebazibi ekigambo kya Katonda kigamba kitya ku bufumbo oli n'akifuula fuula n'akidiikadiika oyo nku nyingi kama yebazibi okwonoonesa ekisa kya Katonda omanyi bino byonna byonna tubikola tumanye ekisa kikola kitya era omu yayimirirawo n'agamba mbu Katonda osuubira asobola okuleka abantu beyafiirirra Yesu asobola okuleka abantu beyafiirirra ne bazikirira bwatyo nga bakaaba amaziga tasobola era ajja kukola ki ajja kuwulira nga akyetaaga bambi abasaasire bakama yebazibu ekyo kibi nnyo mu maaso ga Katonda era Katonda akikola ki akikyawa wabula ekyandibadde ekyamagezi kiriwa bayibuli egamba ki bonna bonna abatakkiriza ababi ab'ensi abaki balibeera mu nyanja yakana omuliro oguta kutazikira
Nuguba nga tibusikira kweche chikuluhuzi sambo goge na kufa. Ede chikututeyo baita yo kufa koko bilo kufa modulochi. Kufa kukaba kwe kukaba kwa kufa kwa ayu kukaba. Kama yabazimu. Tetuono ne sachisacha katuonda na mulunji wa katuonda. Katuonda mulunji nyo. Katuonda wachitiwa nyo. Nefetuada kuchisachi netuchono onesa. Ayogete na awi. Na kugama tijeno mpere lise modeli ya weti. Oli Asha. Mkama yabazi. Oli chi. Nebu lia ingile kanisa kukula. Kama yabazi. Bula ingile kanisa kukula chi. Apwe kukula. Omotima kwa ina tebu ina. Kwa ina kwa omotima kwa anini za mtu. Wabulo ino omotima kukula. Obusi kwa uchayi mbili kwa usanzi. Na olize kukula chi. Kuwa yo fayiro yo. Oye ingile guru. Aleluya. Nyagala tusome. Kitabu cha Yuda. Abasinga obungi babadde tebakimanyi kitabu cha Yuda. Yuda, kitabu cha Yuda. Yuda, bikula Yuda nya, soma Yuda nya. Wanji Yuda nya yogerera kazina lubakulire bulungi yogerera kazina lubakulire bulungi mukama yebazibi abuza chapter chi ne verse chi Yuda teina chapter Yuda teina chapter kama yebazibi kugande soma Yuda nya otobuza chapter chi Yuda nya kubanga waliwo abantu aba waliwo abantu abayingira ngabese ngabasensera ngabasensera abawandikirwa edda omusango nda mpola damunya kubanga waliwo abantu abayingira nga tonna bakutukujuda yesoka nga tonna agenda kubikulirwa Yuda yesoka nga tonna agenda kubikulirwa tutusebo soma Bible kubanga waliwo abantu abayingira abayingira nganga basensera abawandikirwa eddo musango guno abatatya Katonda abakyuse ekisa kya Katonda wafe okuba obukaba ne bagana Yesu Kristo ye mwenyini ye mwami ye mukama waffe omu yeka. Kama yeba zime. Amina. Nibia Yesu babi gana nibia gunji zawe ibiabu. Na Yesu subira solo tocha omuli. Wama tasobola. Tulibanji nyo. Tasobola tocha. Kama yeba zime. Bachu use chisa. Nibia gama anti. Aja tutunuliranga tulibanji atukwati kwi chisa. Kama yeba zime. Bachu use chusa makulugachi. Katinjaga la kubabuza. E chisa chiri uchisa cha Yesu chikulachi. Tuchitegera tutie chisa cha Yesu. Wanji. Kolo mnonji. Chituwanirilo kolo mnonji. Mkama yeba zimi. Njaka lulire chintu chino. Ilo chipuwale. Ochiige mnonji. E chisa chiku yambe bintwebi. Mimeka. Ngochari mwusinga choko la tochi manji inti chibi. Ngochata mlira mwusinga choma nji. Mba choko la tochi manji inti chibi. Echa kuwaniri na ngachari chisa chani. Noge na noba uwamala angokuba noga mamukama nyambantu usevurunji nago yangi. Enago yo nojikolachi. Nojitu usavurunji. Nojitu undavurunji nesende nozikolachi. Nozifuna. Mukama nyambantu nediru indara. Katonda anga kusasira. Joge na nebata kubira yo. Ayagaloru na kurumoro kuki. Chiali chisa chicha kuwanidida. Katike wamalo ukuloku kadayo bi. Ulabu vachina kuwanidida. Echisa chechitu wanirida mbuta manya wa fe. Mukama yeba zimu. Bino vye tutege de. Netugena netubikola. Evyo tedi chisa chirala. Kama yeba zimu. Ye Paulo rwachi. Rwachi Paulo atugamba bulungi nti. Tugende maso na uko onona. Echisa chikole chitia. Cheyonge. Kumbanga betugena maso na uko onona. Teri sadaka chiki.
ekitegeeza sadaka eweebwayo omulundi gutya gumu lw'owulira olunaku lw'owulira enjiri y'obwensi olina okukola ki okukyuka bw'otakyuka bw'otambulirayo musango segende bulungi ewala n'ekisabo ekituyamba nga tumaze wano okumanya ekibi ekisa kituwanirira obutayunoona kama yabazibu mutegedde entambula y'ekisa nga tetunnamanya nti gye tutambulira wabi ekisa kituwanirira paka bwe tulokoka wabula bwe tufa ekisa kiba kizingiddwako ekisa kikoma wano ng'oli mulamu kiddemu ekisa kioperatinga ku balamu si ku bafu tolowooza mbu wajja kubeerawo ekisa ku lunaku lw'omusanvu kikola kuba ki ku balamu si ku bafu ekikola ku bafu kigambo kya Katonda kye kiramula bw'aba yagamba toyendanga tewali kisa kama ebazi bw'aba yagamba tosamiranga tewali kisa kati ekisa kikola kuba ki ku balamu kibakolako batya ng'okyatambula eri nga tomanyi nti okubeera ne boyfriend kibi kubanga neggulu limanyi oli mwana wa musumba era wakiwulirako okimanyi nti kibi ojja kwefuulamu sikimanyi ne gye watambulira eyo mu ddiini yewammwe baatuula eyo ne bakubuulira ne bagamba kyokola kibi ne weefuulamu sikimanyi awo tewali kisa kama yebazibi omuntu atakitegeereddeeko completely nti kino kyenkola kibi naye ddala kibi okubeera neyiriziyo mu kiwato